wano wetutuuse ye grade 5 activities ezikolebwawo abalafting bagayitamu ne ba local divers. Ekirala ku ebyo eri fishing site ku mabbali waliwo fishing site bafishingamu era bino bye bimu ku byennyanja bye bakwata. Omugenyi waba atuuse wano wadde embogole ekyennyanja ne bamuflyingira mu wuto kika kyonna kyayagala ne bamusiikira n'alya n'addayo kwegamba ng'awulira bulungi embeera nga nnungi nnyo ddala. Okay, kakati wano ye grade 5 kufe abeitanda yekyasinza okubeera ey'amaanyi. Lwaki? Activities ezikolebwawo za njawulo ate zitiisa oyo omulundi gwe gubanga gwe gusooka. Esooka aba rafting batandika ali mu maaso bagayitamu wali mu makati era bwe batuukaawo era tolitandinga upside down balyefuula ne bayika bonna mu mazzi ne basigala nga bafloatinga paka eri wansi. N'ekirala ba local divers nabo batandika ali mu maaso ku grade 4 ne bajja omumu nga gawugamu paka wansi ku grade 3. Abarafting bwe bagwamu tebafa ensonga babeera ne life jacket n'ekirala balesikuwa babeerawo nga bangi mu kayaka ne mu maato kwennyini kwaba batudde eri abakiliant tebasobola kufa ssebo. Ne ba divers abagawugamu ne bayamba life jacket ate bagamanyi obulungi tebasobola kufa tewali yali afudde. Okuraftinga wano kisinzira ku busobozi bw'omuntu naye ebiseera ebisinga abazungu beetanira nnyo okukirako fe abaddugavu. Nakyo kiruko kala obanga osobola n'obusobozi ojja n'oraftinga. Tugenda ku grade 3 awali store ekunganya buli kimu ekifloatinga ku mazzi kuno. Esebo. Okay, sebo. Grade 3 eno yankizo nnyo ku ndala. Lwaki? Tugiyita itanda store. Kwegamba buli kimu ekifloatingira ku mazzi kuno nga kiva engulu eri ku grade ziri endala kijja nekikunganyizibwa wano. Bino byotaisiti byolaba bishankole ebicupa ebintu ebyenjawulo kaza kibeera nga kidduka ku mazzi nga tekikka wansi. N'abo bakoze mistake eri engulu ku grade 6 naddala wali awabi eminambo gyabwe gisangibwa wano. Then wano water level nga y'amaanyi gakoma wano gonna. Bino ebintu sifa babireetawo negana amazzi we gajjula gabiyuwawo akasana we kaaka bigetinga dry oba bikala. Bino ebibabikaze bijja kugenda nga water level zeeyongedde. Ndowooza olaba waliwo ebintu ebyenjawulo okukakasa. Waliwo bino bicyankole, waliwo ebisiripa, waliwo buno obucupa n'ebintu ebyenjawulo lwakuba nti buli ku makya tulina ttiimu ejja neshekingawo basangawo ekintu ekibi ng'emirambo bagijjawo ne bagikwasa bannannyinizo oba poliisi. Tuyitawo entaana meaning a grave oba entaana. Lwaki? Buli aguddemu tumusanga wano so agwamu tugamba eidye ku ntaana yeni wawaliza okukyusa nga bava mu ntaana itanda. So ebiseera ebisinga buli kimu ekiriko bakiwa wano ne gagenda nga gali clean. Wegajja kuva eri ogalaba kagenda bwegatyo gatukerwa asigakola U-turn. So webanga tegasendisa kintu ekyo for the first time kigenda nekyetololera ne kikomawo wano. Tulina ttiimu ecekinga buli ku makya wesangako ekintu ekibi okusinza ng'emirambo emirambo gwa bisolo bagwa abantu bagujjawo enjawulo eriwo nti wegubeera gw'abantu bategeeza poliisi oba bannannyini gwe ne bagutwala naye ogw'ebisolo bagujjawo ne bagusuulayo abantu abalala. Abantu beewale batya okuba nti nabo tibamaliriza nga bafiiridde nga bazze wano? Weebale nnyo. Twetaaga bakiransi abajja wano bakoze bagaidisi abaliwo kuba tuli bangi namba emala bulungi. Bambi kozesa guide noba akajja n'emirundi oba etaano ngoze gwa mukazi kozesa guide okulambula obulungi odde ng'oli mulungi nnyo. Wotunula obulungi no grade 3 eri somehow calm oba egende kaakana. Lwaki? Falls zino zireetebwa amayinja ag'enjawulo agali mu shapes ez'enjawulo. Amayinja gali wansiko tewali falls. Lwaki? Amazzi gano wegajja gayita kungulu kati wali awali amayinja amazzi wegajja gakuba amayinja ago. So amayinja galeeta falls zino.
era side zeri wali flat wali kambo bavayo n'ebyennyanja olw'ensonga nti amayinja gali wansi wano si wawanvu nnyo wajjudde mayinja kyekireta falls. Oli omusajja oli ali mu kaato omuvubi era akosa akatimba lwaki asobola okuva nga tasobola wano eri gali kamu amayinja gali wansi tasobola kufuna buzibu bwonna ate amanyi okuwuga. Basabo ne banyabo eno ye grade 3 tugenda ku grade 1 tujja kusobola kulaba tu lwashi eri mu makati wa 3 ne 1 tugenda ku grade 1. Okay, basabo ne banyabo eno ye grade 1 amazi ye grade 1 then side za no wona wali Pascalam ye official camping site bwe kifo kye batongoza abakiransi we bakampinga. Wano walikam katika nsa yagala okuwuga twamukirizanga wano nga otalevu zalinga ne wansi nga tutambula okuva ku mayinja gano genda akazinga kali ku musenyi kati tekikyasoboka sazo kye tukkiriza ja tukuyimirako mu mazzi na kunaabako mu ngalo weebityo. Ekirala otunula amazzi gano obulungi gajja bwega ne gakola U-turn ne gaddayo wali ku store ekiprovinga store so kati ekintu ekibanga kidojinze kimala ne kiddayo wali ku store definitely ne bakisanga awo. Then wano gakola U-turn okangambe ne gamakinga curve ne gaga ne gasinkanira wali mu maaso kilomita 3 mu maaso eriyo Isimba Dam ku mazzi oba ogenda ku mazzi eriyo Isimba Dam. Tukozesa escape route eno oba kanjite shortcut kubalambuzi oba kubakiransi abamu ekolanga ddwiro ng'oyagala kusalako masavu tujja ne tukuyisa wano emirundi gy'oyagala oba 3 oba 4 kuba tuba tumaze okulambula nga tuddaano ku ngulu n'osetolinga n'orelaxinga kuba ekyo kikola 24 hours then after n'oddayo n'otuyigira abakiransi abalala esewo. Ebyo mulambuzi munnange bye bimu ku tusobodde okulambula wano eyitanda kyemmanyi bingi nnyo byoyize ebyafaayo by'ekitundu kino ne bannaffe newankubadde olulimi lubadde lumenyefumukko naye ebimu ku ebyo ebifuula ekifo kino okubeera ekyo by'obulambuzi ekirungi ennyo. Naye ate nno tutegeeza nti obadde okimanyi nti kuliko ate ebiriro ebirala ebirungi ennyo era ebyenkizo ebiyitibwa kasooka negattaako ku mulundi oguddako ani nabyo tubikulambululire nga bisangibwa mu kitundu ekyeno. Obadde mulambuzi mulungi nnyo olunaku olwaleero bwe tuba tusizaako pulogulaamu yaffe eya Uganda Ekkula nga tuli wano ku mugga Nile mu bitundu ebyeno eyitanda. Nkwagaliza obulamu obulungi ne baganda bange abayisiraamu mwenna. Assalaamu alaikum.